mu Uganda tulina ebika bimwanyi ebiri okuli robasta ne arabika ssaako emmwanyi za kolono ezava mu robasta nga tukuzaamu efuga tutunudde engeri emmwanyi gye zajjamu kuno nenge gye zimizaawo bannayuganda. Arabika mmwanyi erina ensibuko okuva mu bibira by'obukiikaddyo bw'obugwanjuba mu nsozi za Ethiopia wano okusema zingwa Africa elanga okusinga erimbwa mbitundu ebyensozi. Emmwanyi robasta yazaala kolono ensibuko wano mu Uganda nga kigambibwa nti yazuulibwa dda abayizi baali bagenze okuyiga kyokka nga mwaka 1985 abazunga bazze kuno gavumenti yasalawo etandika okulimibwa mutongole mbibira. Emmwanyi zaffe za robasta zaatandikira wano e Uganda manyi nti ziri eza arabiki zirabika zaatandikira mu Ethiopia. Kubeye ruo rero kiro ya kirin ya robusta eri kusiringi kakaga nokweyongerawo. Monsi yonene emmwanyi esinga okulimibwa ng'etwala ebitundu 7 ku buli 10 nga ekimu ku bigifuula ebitunzi bwe butaba mu asidi mungi nga n'ekirungo ekya kafeini ekyo kirimu kituukana bulungi n'abaguzi kye beetaaga. Arabika esobola okuwanvuwa ku fuuti 10 mpaka 15 kyokka nga mbamanyi okuzikendeeza okutuuka ku fuuti 6 okusobola okwangibwa okuzinoga nga emmwanyi ya robasta okubala n'okuwanvuwa kisinziira ku ndabirira. Kolono oyo akula mangu myezi 18 ku 2 bw'oba wasimba nga walima bulungi wandibadde oyina ekimuli. Bwe zigenda mu katale basooka ne baziteekako sente nga tebanaramuza bbeeyi. Arabika yagala nnyo ebitundu eby'obunyogovu naddala mu nsozi nga ky'ovola abantu mu Uganda esinga nnyo okulimibwa ku lusozi Erigoni n'ebitundu bya Nkole ssaako ebitundu ebyetoodde ensozi mu Uganda ne mawanga amalala okulirwana n'eggwanga erya Burundi. Wano mu Afirika Uganda ekwata kifo kyakubiri mu kulima emmwanyi naye ate ekwata kisooka mu kulima robasta. Tulina obusobozi e Uganda wano efuuka n'ennamba 2 ku robasta mu nsi yonna. Okusinza ku kapolo tugume ka mugisha omukugu era avunaanyizibwa ku by'enkulaakulana mu kitongole ekivunaanyizibwa ku mmwanyi mu Uganda ekya Uganda Coffee Development Authority ayogedde ku bika by'emmwanyi byombiri n'atubulira lwaki tulina okuzirima n'obulungi obuzirimu. Agamba nti robasta mmwanyi zaffe nga zaasibuka wano mu Uganda kyokka zaali zimenyaamya abalimi oluba nasansi ne basalawo okuzirongoosamu nga kati zibala nnyo era omulimi asobola okuzifunamu ensimbi. Naye ensigo ez'emmwanyi eza robusta oba nasaranda arabika ezivudde mu research nga bazikyusakyusemu nga bazikozeemu omurimu bw'ozisimba omuti gumu oyinza kujjamu kiro 3-5 eza kirini kase. Ono yawunya bannayuganda obutamanya kirabo katonda kye yatuwa mu nsi yaffe nga buli kiseera bangi bali mu kukaaba bwavu. Obeera mu kintu ekyemmwanyi oba obeera mu kintu kya sente naye kyewuunyisa kuraba nti abanyayuganda ettaka muririna enkuba tugirina emirundi ebiri ensi ezimu tizirina nkuba. Omukisa ogwo ogu katonda yatuwa ate n'obeera mwavu. Amos Kasigye omusuubuzi w'emmwanyi omututumufu naye ayogedde ku kika kya robasta n'obukulu bw'emmwanyi mu Buganda. Mu Uganda emmwanyi ezo zezaabanga ezigatta abantu abamu kye mwayitanga okutta omukago. Agamba nti kikwasa ensonyi okulya nga Brazil ne Vietnam be basinga okulima emmwanyi yasibuka mu Uganda nga bannayuganda wano tawanyi makulu gaayo. Naye bw'olaba nti zaatandikira wano naye ate n'owulira nti basinga ozirima beeri Vietnam oba ba Brazil kikwewuunyisa ffe nga tuzigayaaliridde. Mukimanyi okuva emabega wonna cooperative we zaabeererawo emmwanyi zaakolanga kintu kinene nnyo mu kuleeta foreign exchange wano. Haji Musa Masiko omulimi w'emmwanyi mu disitulikiti y'Entungamo ayogedde lwaki alima robasta n'ebirungi bannayuganda bye basubwa. Emmwanyi eyo ng'oggyeeko okuginywa n'okugigyamu essente emmwanyi eyo muzaŋŋanda kwegamba emmwanyi kyekyobugagga kyaffe nze nkubiriza abantu bonna abatulaba ffenna twali bubi naye kati tuli bulungi lwa mmwanyi. Lokopyosiromo yakusakidde eggulye lino kulabukedde TV.